ebifa mu nsiko mujjako akawuwo. Abafumbo bano abalesenga ekyalo ky'Esekera akosa okubawa emboozi ey'okunyumya bawangalira Kibikke mu disitulikiti ey'e Luweero nga kino kiddiridde omwami ono okuva Safari n'atuuka ewaka nga mukyala we gwe yakeera enkya n'awasa asinda omukwano n'omupakasi mu lusuku. Kigambibwa nti omwami ono ensimbi zandibanga zamusingira amaka olw'ebbanga lyabadde amalanga takomawo wuwe. Amala emyezi ng'ebiri omukazi yasuulaawo. Omukyalo ono wakati mu kwebwalabwala ategeeza nga babadde agenza okuyunja ettooke wabula bwe limulemeredde n'asalawo okuyita omupakasi. Omwami asazeewo okwambalira ababiri bano wakati mu kusaakaanya kw'abatuuze newankubadde nga babataasizza mangu. Katubirabe. Wakati mu kanyolagano kano omusiguze ng'ono y'omupakasi wafunidde omukisa era bw'atyo n'asobola okudduka nga n'okutuusa kati teri yamukubyeko liiso. Omusajja simwagala tusinza kwagala mpakasi omusajja simwagala bawanga mpa buli kimu sisobola mwagala te bawanga yansulawo n'agenda neyerambadde saagala nze simwagala bampayiriza empale si yo gye basanze ku kitooke nedda si yange nze empale si yange bampayiriza nze bampayiriza empale si yange sikimanyi eyinza obba aliwe yajanisewo nze si yange bampayiriza. Nva Kampala nkolera ku mmoroka zino ez'ebituleera ne sina kyesitateeka waka ngenza okujja mu maka gange ngenza osanga omukazi ate omupakasi yamweddiza obupale babutadde waggulu konze kiki kino kwe kuvaayo nenkola ki nentandika okkuba omukazi n'omukozi nze bansobedde bannange sina kyesitateeka waka buli kimu nteekayo n'abakazi b'ennaku zino bansobedde bannange batandike kugula buguza maka tugaleke binsobedde basanze beebaserwere akapale akatadde waggulu tolaba mupakasi oyo abamanyira buli kimu nga nkimuwa naye. Bo abakyala bategeeza nga mukyala munnaabwe ono bw'abaswaziza ennyo olw'akagoye k'akoomunda akabadde kawanikiddwa ku kitooke waggulu. Omusajja kiki abadde tamuwa bannange omukazi atuswazizza bannange teyandikoze yandibaddewo ebyabannange mbw abadde yatugamba abadde agenze kutema amatooke g'abadde amutemerako n'effe n'akapale tukalaba wali tusobedde naffe n'omusajja yayambudde empale eri wali kakati fawo bizibu byakukakasa nti n'obugoye bonna babadde mukikola omukazi okwo kwetaasa naye nga kyekyo kyennyini agambye mbu omukazi amusonyiwe naye ng'ate kyakoze kibi atuswaziza mu abakazi alimba abakazi tuswadde era ffenna tuswadde bannaaye tuswadde ku kyalo ejjamiru obuzibu bw'alina jamiru amala emyezi ng'ebiri omukazi yasuulaawo yawasa omukazi kyobola omukazi yeetaasiza neyeetaasangaawo
munongera obadde omukazi yafuna naye omusajja zamukubye bukubi ng'ate yafuna dde omukazi n'omukazi yeetaasiza naye nti n'omukazi ekikolwa kyabaddemu kibi weraba n'obupale buli wali waggulu alimba naye ekyokumulekawo si nsonga naye atuula agumiikirize ebirungi bijja mu maaso kati yakola atya musajja yamulekawo nze musembakuba bunembeera akikoze mububi anya agange nze Leonard Katende ndi mutuuze no ku kyalo Kibikke betuulidde enduulu ne tujja tudduukirira ne tusingana mwami Jamiru nga akutte mukazi we omukozi we ne mukazi we mbadde ndi maka gange olwokuba nti mwami Jamiru mulirwana wange omupakasi oba abakyala betuwasa batuswaza nnyo. Mwami Jamiru abeera mu mirimu gye ng'agenza okukola n'aleka omukyala awaka ate omukyala adda mu kwagala bapakasi kubanga ffe betusiŋŋaanyeewo nze bimpadde okukakasa ku lwange nti omupakasi abadde ne mukyala wa Jamiru musiŋŋaanyeewo ki tusiŋŋaanyeewo empale ng'eri waggulu tusiŋŋaanyeewo obusanja obwale nga bataddeko n'olugoye nga mupakasi ali mwanda we nze binkakasiza okumanya nti omukyala Jamiru ayagala omupakasi. Amanya gange nze Kitambe Patrick mbeera ku Kibikke okuwulira enduulu nga zivuga nenziruukirira ngenza okusiŋŋaana mwami Jamiru ng'akutte omupakasi we Beriga tyayagadde mukazi we naye ate nange kyenjagala okwongereza ku nsonga eyo ababoosi bano balekerera nnyo abakazi ne balakase omwaka mulamba ayinza n'okuba nga yawumba n'okuwumba nga talina kikola ki mukazi n'ayagala mupakasi. Ebyo bibeerawo bulijjo tubiraba si kyekisoose kuba tubiraba ne ku mativi ku leediyo ko konna mbiwulira nga abapakasi baagala abakazi. Abatuuze omusango bagusalidde omwami olw'okulwanga mu Kibuganda ataddako waka gye yalekanga awasirizaayo omukyala. Naye ensonga esinga obukulu abasajja balekawo abakazi ne bagenda bakole oba Kampala oba luddawa ne bamala omwaka mulamba omukazi awumba n'okuwumba. Togamba tubeere nga bwebasi tulemu okukola bannaye mubeeremu. Nze Kato Muhammad adde nva mirimu gyange nempulira enduulu ku kyalo kyaffe neebuuza enduulu ezivuga zaaki nyenza okutuuka eno okukuba erinziza mirimu genda okulunda ensolo zange ng'aliyo olutale wa mwami Jamiru n'omukozi we nga bali mu kulwana ne mbabuuza ki ekibalwanya ko mukulu Jamiru nti nsanze omukozi ng'ali ne mukyala wange mu kibanja nga bali mukola bintu ebitasaana oli omukozi ne mukazi wange. Abakazi begendereze wa omukozi yajja kukola okumufuula bbaawo lwaki togumiikiriza bbaawo nadda nosobola okukola ebyoyagala. Mwami Jamiru atambula nnyo. Mwami Jamiru atambula awo aba atambudde emirimu gye amalayo emyezi nga3. Twala ebyokwerinda ku kitundu kino ategeeza nga bwe batagenda kutuula ng'omusiguzi ono bakumunoonya balabe nga bamufuna era ensonga zino basobola okuzigonjoola. Nze kolanga defense ku kyalo kino Kibikke naye ng'ekikolwa kibadde kikyamunye eky'omupakasi okwagala muka Jamiru. Kale ekyo kikyamu nnyo naye nkakasa tujja munoonyerezaako tumukwate atudduseeko. Tubasangidde dda mu kikolwa naye n'atuddukako. Kale tuwulidde akanyoolagano kwe kusemba era naffe twetegereze ki tugeze okwagala omukwata n'atuddukako. Mpola mpola tujja munoonyereza tumukwate tumutwale mu mbuga z'amateeka. Ebifa mu nsiko mujjako akawuwo.